Abantu mu biti ebyenjawulo bakedde kweyiwa ku lutikko ekitovu okubeerawo ng'abajulizi nga mutabani wa Yinginiya Baale Mugera, Aloysius Mugera agattibwa ne kabiyitewe Mirembe Barbara mu bufumbo obutukuvu. Omukolo guno gutandise n'ekitambiro kya mmisa ekikulembeddwamu Ssaabasumba Augustine Kasujja era alaze obwennyamivu olw'abannabbi ab'obulimba abeeyongedde ne batuuka n'okwawukanya abafumbo abaakubedde ebiragaano. N'abalangirizi ab'obulimba abeemanyidde okufuna obululu ensimbi so omutima gwabwe guli ku Katonda kyokka ne bawabya abantu abalala ate n'amakondera gaabwe mmwe nga bwe twagala okutandika mwebaze Katonda mwafunira amagalo agamanyi Katonda agageza Katonda. Omukolo guno gwetabiddwako mumyuka owookubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa nga yakiikiridde Katikkiro Charles Peter Mayiga era asabye abavubuka okwettanira obufumbo obutukuvu nga bakyali kubanga kirimu ebibala ebiwerako. Okufuna obufumbo amangu kiyamba okuba n'obuvunaanyizibwa ate n'okusalawo amangu mu mbeera zonna. Katikkiro agamba nti kikulu nnyo abavubuka okufuna obufumbo obutukuvu nti be basobola okulwanirira Obuganda okutuuka ku ntikko. Bwe tufuna abavubuka abettanira obufumbo tuubi ddene mu nkulaakulana ya Buganda. N'olwekyo njogera z'abagole olw'okutuuka ku kukulaakulana. Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa naye ku lulwe alina entanda gy'asibiridde abafumbo abagattiddwa. Temufunye obuvunaanyizibwa eri buli omu munne era abantu bajja bazikuza n'obuvunaanyizibwa obwo nga boogera nammwe bababuuza byatya mundabire awo manyega nti buli omu avunaanyizibwa ku munne. Omwami wa Kabaka atwala essaza Buddu Ppookino Jude Muleke n'omukiise mu lukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Yinginiya Baale Mugera bakubiriza abafumbo okukwatagana basobole okuwangaaza obufumbo. Abavubuka twettanira obufumbo ate tubuyingire nga tumanyi tukiyitibwa. Twongera okukubiriza abavubuka bonna gye bali abato nti ekkula ly'obufumbo giba mikisa myereere kasita mbanga mwe olina munno nga muteeragana bulungi enkulaakulana eba erina okubeerawo. Benedicto Mulondo ne Katopo, BBS Terefayina. Otyo mwebalire ddala bannaffe.